Okay, no zakatani kirewa no kugeti, ani kwa na gambe. Tugala tulabe umulimu ngawe gutambudde gonna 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 okuvira ddala wano ku mulyango bwe tukoze gate bwe tutadde gate tugenda kutambula ebeera anti clockwise okusobola okumalayo omulimu gonna ngawe gutambudde mbadde nkyali ku site ne bakama banga abazimbye ekintu kino naye mulimu gumu butuufu nga bwogambye era gubadde gw'amaanyi nekulaba mpolampola ja kutwala ku time osobole okukola ki okumalayo gonna gonna nga bwe gukola ki nga bwe gutambudde nempulampula kati eno esaidi y'ekyemmanga okuliraana ewa maama Rita saidi bwe yali okutambula nayo mpolampola kati bonna enyumba ezabadde ezabaneyiba kati zaawuliddemu kati tukyaziraba fe twekwese eno waffe tuli fekka tuli ku lwaffe tuli munda mu kikomera kyaffe kuba ekiti bwe kyatambudde kati wano wentuuse wewali akayumba naye lwala twakayitira ddala kuli kati eno yensonda ey'ekyemmanga ku saidi esembayo ovudde ku gate kati bw'ojja bw'oti n'otunula paka waggulu ku kkona ly'ekyengulu nayo tujja kutambula mpola mpola tutuukeyo awali akayumba wewano kati wendi okuyita tugende mpola mpola kati n'esaidi gye twandiyise nga ey'emabega kati wano wetugenda okutuuka wewali abantu bwe baali bafudde kasasiro entuumu za kasasiro kati eno lyekkoona lyolaba ndowooza n'oluwanyi osobola odulengerako ekitundu olwesaidi ey'ekyengulu then kati awo enyumba z'olengera ezaali ku saidi y'ekyengulu awayitanga akakubo naye kati awali akakubo kikomera tewali muntu yenna ayinza kukola ki ayinza kuyitawo so bwetyo wetambudde kati eno esaidi y'ekyengulu yo mpanvuko okusinga ku y'ekyemmanga actually noba okirabe mu dimension za plot ne plan eno saidi yo yali mpanvuko obuyumba bwerengera bwe bwali obw'ekyengulu ekkubo eryayitanga naye kati wakyali kakubo wadde n'akamu nange niwe mba njagala okugendayo kati sikyasobola waggali kujjako kati mu kkoona as an emergency taddewo exit route nina kuteekawo okageti akatono for now temporarily nja kukakozesa nkateekewo omuntu abe nga alina access awobwe wati then kati awo ne nzikirira yeno saidi eri ku ludda lw'ennyumba eno ey'essomero office ya headmaster nayo mpanvu mukko naye kati bwetyo otuba tumazeyo saidi mmeka saidi zonna enywa zesikomera bwekiti bwe kigenze kyamanyi sijja kusobola kukikulaga wabweru kyendaba nsobodde okukulaga ojja kukiraba naye wano wetukyali temporarily pillars eza gate zo ziteereddwawo n'amayinja mu gate naye tetunakola final works gw'omwala gwakoleddwa n'omulu amazzi gayiwa mu mudumu kati guno gw'emwala gwentambulamu gw'olaba nga guli ku saidi yeeno ey'akazimbe ka essomero aka office ya headmaster twayitidde ddala ku gundi yaabwe tuyika bwe twabamazeeyo so kati amazzi gatambula ki gatambulira ddala bulungi so kati bwe gutyo omwala ogwakoze eki ogwalabise so kati nkomyewo wano kageeti ekyengulu ly'essomero then bwe guti bwe gufaanana ng'ogulabye okuva ekyengulu then simanyi abansobola okuddayo
Baga side ye shema kura nga ye ye chengu. Oh, okay, tere ye chengu. Mbe kare, kankulaga awali ya kakubo. Awali ya kakubo kati. Uwe wano. Awali ya kakubo. Tewache alimuntue naso vila kuita wu. Uiti wechafunge ndozo chile engila. Tuwamvu. Kugwela yodala. Enu. Kuma wano kumuara. Kandrobe ni wanalongo. Noso bulo kulaba yu. Mwana wewe kutubwe kukiri ya Nguyu wa mwini Calvert Yena check out Kacha mazi gaita mwini Mwungi Mwini Calvert Mwini wakati na chuki chumajiri Dala lumi Afiseo materials Nga matafari Mwaka mainja kituwa isi Dako Kukoto Kacha mwichi mwanga Mwishitiko cha fana nye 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 Mwishitiko cha fana nye